job, I'm back in the system, same place, brother. Maama nga tannafa yagamba nno musajja ono mutesokola mukwase n'amaanyi nnyo mukoddomi ono alabika nga waputu nazaala we nga tannafa yagamba mukwase n'ekyuma kakati omuntu tegola bamubeerako nnyo because bamugamba mukwase n'omukono ogw'ekyuma otherwise abakadaama be Saudi bampaerezaako okosekoko naye wala waliwo bannange ha Lwaki takuba saluti ku mukyalo ono? Ddala yende bweru? What happened? Bera nagamba zisala gwakawala nga sinnawulira gwakalenzi. So nga wetwali era wetuli era kuba ekyatonya tukomya mu party C wetugenda director. Tugenda kuwulira omwami ono ayongera okujja atunyonnyole buzibu ki obuli mu maka n'ensonga lwaki takola kyenayagaddeko ku mwami ono before nga tetunagenda mu audio ye yabadde openi gendi wadde yasoose kwekwekerera kubanga yeko ng'omuntu yenna munnaani naye oluvannyuma n'ategera n'omuntu gwayogera naye si mukyamu n'agambako bamikwano gyawo ne basaakinga ne balaba nti nno yama n'agamba bulijjo abadde nga ndaba naye nga tamanyi nti nno yenze naye era nange nasoose muyita wala nasoose muliba naye ekikulu kya byonna nti bwe yategedde mugenzi yabadde open gendi era n'agamba kituufu ensonga takuba saluti ku mukyalo ono olubingi nnyo ensonga ze yayogedde kamuziwulirize kati mwe abafumba abali eyo munsingako experience ku kino mumbuulire omwami byayogera birimu eggumba ddala ekizibu kiri ku mukyala what should be done nze okusinziira bwe nnalabye omwami bw'ayogera naye bw'ogenda okuwulira ng'ayogera conclusion yange nabadde empulira nga alinga mu bulamu bwe mu pulaani ze kati tezikyalimu mukyalo ono alinga mu pulaani ze temukyalimu mukyalo ono olaba omuntu atuuka twagana agamba ate kati mpulira nga nejjusa njagala ex wange obulamu bwali mu mpula mbwegomba nga njagala kuddayo gamba njagala kyusa buli kimu kyonna omukyala kwegamba ng'owule ebigambo byonna bye yeyogedde byalaze ne mu pulaani ze kati omukyala ono amweyambula ate omukyala yagamba kalubeddi alina kufiira ku mwami ono tagenda kuzaala mu musajja owookuna ekirala bamaama nga ngena musho mulekerawo okulimba abasajja
bw'oba wazaala ebbali gamba nazaalayo ekyo ekivubuka ky'olaba ku online kiwuma lukakambe kitabani kyange nakizaala bankwata bandeepinga kale limba no bakwepinga bino ebintu byammwe eby'okulimba abaana kutegera omusajja agamba omukyala yamulimba mbu alina abaana basatu ate nga omukyala mukungamba yangamba yalimba omusajja omwana omu omusajja yagenze nangamba omukyala yamulimba abaana babiri yamulimba alina basatu kumba alina bataano n'agamba kati yali tamanyi mbu agudde ku nkangenzibwe lwali entero n'ekutuka n'enjegere tujagamba yayingirira ebizibu byatamanyira kumanya asasulira obwana school fees obwana bulya emigaati bunywa sukaali nga bunywa sukaali bulinga bikennembi ate tebumwebaza so let's go in the shop muwulire ate mumwebaza single mothers mumanye nga mulina okukola ennyo ate bwe mukola ennyo abasajja abatanna bakuzaala nga ffe tuli babbeeyi nnyo kati mulina okumanya levo zammwe omusajja agamba abakazi abalina abaana mulina okumanya nti nno mulina okwebuya bwebuya kasitoba nga wazaala olina okubeera nga weebuya ebisajja nabyo limanyiro katugende mu odyo bwati wanyonyola Je wale kwa wangu mwami senyonjo Goodfrey Kasawa mwati Hali so kakati mkama wange Kasawa Anza manye bani tauma Manye bani tauma ruka kandi Kasawa Woli wavo inawo kwa space nga tolimi ya mwava natu mbande jaga kogira kuna Kogira kuna ikatona nyo Tebi mtuvili kwa private katona Kogira Kakati nzi bani tauma ruka kandi Ndi muna maulili nkola ku nsonga z'abantu nkola ku kyano bagiyita zuula amazima show yange nkola ku nsonga z'abantu ab'enjawulo kaakati mukama wange yasanga lwaki nkukubidde nti omukyala yazze gye ndi ng'agamba mukyala wo nga bamuyita Nakirijja Shakira Kimbowa simanyi oba omumanyi mumanyi okay bwe yaze gye ndi n'aleeta ensonga ze zabadde ogambye okolera ku ki bampita mu maruka kande nkola sho bagiyita zuula amazima omukyalo oyo bwe yazze n'aleeta ensonga ze ne mugamba omumanyi byona byona nabingamba nengamba ngenda kukola kyoyagala naye nga munamawulire omutuufu ninasooka kubirako omwami mpulira esayidi ye ensonga mpanvu nnyo naye ekisinga obukulu nti mbu mwakola naye mwazimba naye ennyumba yagiteekako sente infact mbu ennyumba yagiteekako sente millions eziwera nga asatu plus ezisukkamu naye omugobaganya omugamba nti ave mu nyumba wali oyagambye ko simanyi omusasula simanyi ng'ogambye omusasula simanyi obukadde kumi oba bumeka ekyo kimu ekyokubiri n'ayogera ku nsonga z'amaka okubeera nti no omukuba okwegamba omuyisa bubi buli saawa ne bwaba afumbye emmere ogamba simanyi genda olye simanyi biki omugamba lwaki tonviira ensonga bwezityo ensonga ez'okusatu ez'okubeera nti nno teweegatta naye mu kisenge nti omugamba mbu yaliko ekizibu naye mbu gwe oyagala waliwo omukyala gwe yagamba manyangerabidde naye okola naye oba mukwano gwo nnyo naye nga mufumbo ng'oyagala n'omukyalo omulala bamuyita Nansubuga Regina ali ku kyaki toweegatta naye oyinga bwobanga oyagala okwegatta nawe tiwati nga akasolo kagwa bintu ebyodeni n'okubeera ng'omulangira ebyaliwo edda simanyi biki ku boyfriend gwe yavaako nga ye bwe bityo naye nze ndaba ng'ekyasinzeemu obukulu kyasinze nnyo okusimba kessira yegwe obutaba nga toweegatta naye
ate owegatta ne n'abakyala abalala n'ojja n'omunyuma yasangako n'akaleesu mu motoka yo mirundi mingi nyo ate n'ojja n'omugamba nga oli lwaki bwentuuka w'olinyima biki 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 then n'ekyennyumba kino okubeera nti ne yateekako ssente ze mu maka ge naye gwe buli lw'oyogera ogamba tayinaawo yina ne sisita we gwe wagambako n'ogamba nti nooyo simanyi bw'aba ava wano simanyi bekitayinaawo kintu kye n'ensonga zabadde nnyingi nnyo naye nga bamanyi ebyensonga ebimu biba bya makasa ganabbi ya bwe biti mukama wange kaakati ya ensonga yazireseewo naye nga nze okuteeka ensonga ku mpewo nga mu byonna ayina kyen ekisinga obukulu kuteeka nsonga ku mpewo afune obuyambi buyambi otya munnange tomanya sanga nawe ojja funayo abantu abamugamba tusobola okujjanjaba bbaawo ayo ojja funayo abantu abamugamba bba tasobola kugoba naye nze puroguramu gye nkola bwe efunira abantu obuyambi obw'enjawulo naye ffenga tuli wangi ffenga tuli bulungi okakasa tetulina buzibu ku byonna byenjogedde kuliko kye nnimbye mukama wange tekuli kati nabitegedde ntya nze eyo embeera kyova olaba abigambye kati oba birungi jjo infact jjo lwewakomyewo jjukira lwewakomyewo lweyakukubidde essimu n'akubuuza ogenda kulya n'omugamba sisogenda sobola kulya ate n'okomawo n'ogamba mbu oyagala mmere bwe yakuwadde amazzi agookya n'ofuluma ekiro n'ogenda bwogeza kunoonya kyakulya ebyabaddewo ddi nze nabitegedde ntya kati ekitegeeza kyolina okumanya mbu byabadde byaresentl because ekyo wakikoze obajjo obajjuuzi so kati kyekyo mukama wange kyovula ba njagadde sooka kuwulira sayidi yo naye nze ndaba tuli bulungi nze sirabawo buzibu ewasa oku byonna byonna byayogedde tewali kiriwo bwe bugamba byali bibaddewo ne biggwawo byali bibaddewo ne biggwawo tetulina mutawaana naye ate kino kyeyagambye no watuusa ku mmere wakyabadde ojjo ebyo ebyo bibeerawo era nga mumaka bwe bibeerawo banze njagala nze omuntu waba tatuukiriza buvunaanyizibwawe njagala nnyo mulaga njagala nnyo mulaga kati ye waba yabadde alina omukolo kwali nga nze amanyi ndi waka bwabadde buvunaanyizibwawe okufaayo nti lanchi nye kati waataafudde kyenabadde njagala omulaga nti kati nze wenkwata ekkubo n'entambula n'enva ewaka okumala omwezi kyogamba nneme kulekawo zaakulya olw'okuba ntambudde ne bwoba onyiize va kukutambula kwokka ne bwoba onyiize anti kati kyenabadde ngezaako mulaga nti omuntu ne waoba olina special duty gy'oliko obuvunaanyizibwa bwo togusuula kituufu nnyo toyina busuula ekyo kyenagezezaako mulaga kyenabadde ngezaako mulaga bana mugaye kantambulemu nankubira essimu ne mugaya anze ngenze kulya nenkomawo ewaka mu byonna era ng'omuntu kuba nakomyewo teyanyeza najjula emmere bo gyenabadde ngenzize badde nebuzaamubuzaamu bwebuzaabuza beera nagenze waliwawo kawooteeri akatulinaanyi n'entuula omwo we namaze n'enkomawo ewaka nga siridde badde siridde kuba nalese ategeka ewaka kati neŋgamba we naalya ng'ate ewaka bategeka n'enkomawo ewaka tetunayomba tetwayombye teyasiibyewo waka weyazze
nenda vanga ye okusinzira nga yabadde olunaku lulamba teyategese abewaka bo tebakoledde pulogulaamu yakulya ye yabadde ku mukolo gye yalidde ewaka amanyi waasiibyewo abantu yalina okutegeka ekyokulya teyakitegese kati mukujeza sawa ze yazze 12 n'atandika okutegeka ne mugamba yi mbadde manyi ojja kujjula bujjuzi ate otegeka butegesi kufuluma n'envaawo olwokuba namulesa ategeka nenfuluma neŋŋenda nenoonya kakawoteraawo akasinanyawo nembeeramu nembeerawo nemmala nenkomawo ewaka teyanyeze bwenakomyewo ewaka teyanyeze nayeetala nayingira ekisenge nakifuluma najjula emmere n'omwana wa meidi ne bajjula nandeetera amazzi agookya kikopo bagendera okunywa akawungeezi ekiro gendera okunywa kati yewe yaleese emmere ye ne meidi ne bejjulira kati nagenze omanyi nze moto yange nzisireekaana naddala ng'ebyoku naga katonda nga akyapadde mu okutwala ng'asobola okugenda nenyimbe oba ewaka weeri oba teriiwo ansikaayana na byakulya ngenda nengula era ne luli nandiitidde naye nagambye tese ewaka ategeka jejjudde emmeri ne meiti nze teyanzijulidde naŋŋamba nkudde mmanyiwa ne mugamba nyina wendya ewataliwo kale wandigimpadde nenjigaana naye ng'ogimpadde kuba nzaagigula nogamba giiwa nzaagigula andalabye nze nonga sikyaleekaana nansi era watanzijulidde nenvaawo neŋŋenda nenoonya wendya nenkomawo netweba era nga tewali buzibu yadde n'akamu era mpakati nze sikyakaayana n'abantu ebyo baba bakulimba nze sikyakaayana n'abantu kale muzeeyi ati ensonga z'agamba ez'ekisenge ez'ekisenge kino kankikubuulira oli musajja munnaani buli wobeera n'omuntu nga temukkaanya buli lunaku ayina engeri gy'agezaako okukwatamu embeera ze ogenda okuwulira nga naawe embeera ez'okubeera naye naye nga ebyo tebirina tuvula we tuba tuteredde buli kimu kiba kiteredde kozagamba waliwo omukyala gw'okola naye oba roozi oba ani bwoyo gw'oyagala ate roozi mukyala mbu mufumbo adde mufumbo naye mbu ebyo byaliwo byaliwo we byaliwo ate eyo tasiki teyandigirize kuba ensonga ezo azimanyi oli kale nali nange simanyi nti mufumbo naye wenakitegeera kuba twayeyagalako sikya bulimba era naye yakitegeera naye eyo tasiki twagiggalawo kuba oli bawe yakomawo yali bweru yakomawo ne beeyongera mu maaso ne layifu yaabwe ate egiina naye amulumya omutwe mulaba nga mukwano gwange siinamu ate regina simanyi ali ku kyaki eyo gyosabira regina mwana muto siina kyemwagaza siina kyemwagaza oyo siina bo omuntu gwesoogerangako naye gwesikola ki naye lwakuba yali ayagala obuyambi ne mugambamu bwe baali babwagalira nga siina sente ne mugamba ojja kunkuttako olunaku nja kuba nfunye akasente kati yankubira ndinoyo omuntu wakubira kaŋŋambe wamusuubiza sente nakkoonerako kakiri nti olina okuddamu omukubira oba kyaggamu kyabakkoonerako oledde oba okitegeera oba okitegeera kati yaŋŋamba mukubire simanyi biki nanze nze sikyaleekaana nga byanzizaamu ndaba byakito kati okuva ku
mukulu yali azzemu okulaba nga nkubidde amuteekewo nayo nga mulamu oguli awo yankubirako omulundi kiku ng'alina kyaŋŋamba era mu kyo kye nnakola nagenda nennyonnyola omuwala oyo omuwala oyo wankubidde nabadde ne mukyala wange era mukyala wange yayo nga alaga nti waliwo enkolagana wakati wange naawe omuwala tataddangamu kunkubira yadde simumiitingangako sikolanga kinaye taddangamu kunkubira mpulira oyogera bulungi nnyo oyogera musajja oli wavunaanyizibwa nnyo kaso n'omukyala aba ayogera agamba wamulaga omukwano mu ntandikwa nagonoona nga omulaga zimba kwegamba ng'olina pulaani nga buli kyonna kyoyogerako kyakwezimba myereere naye n'agamba wakyuka nabyonoona nze yabyonoonera wa wabyonoona kwayo nze nsobola omubuulirira nga nze toyinza kube ate gwolisangaawe nedda ng'omuntu akakyama amamera anti omuntu bw'ajje mu maaso go naawe osobola omugamba omanyi ntunuddemu naye ensobi zizira okukola kino na kino na kino ensobi yiyo olaba oyo ye yennyini yalina okwekuba mu mutima bayiye mu bulamu obwe yasalawo nti wakufa nange takyalina wayagala kulaga era ye agamba talina musajja mulala gwayagala kubeera naye okugjako gwebaba basajja yakoma ku nze era naye bw'agamba ekyo kiba kiŋŋambye nange nembanga kisanyukidde mu mutima naye nemugamba omanyi mu byonna byonna okutambukubayo omukyala wenasanga n'abaana be n'akulimba omwana omukulu ekyo yakiŋŋambye yakola ensobi n'akulimba omwana omukulu yannimba abaana yannimba abaana babi bayaŋŋamba alina abaana basatu ngenda okugenda okwetegereza nga alina abaana bataano ekyo nange yakiŋŋambye yakola ensobi n'akulimba ekyo yakikulimba ate olaba omuntu ba omuntu buli omu aba yakulira mu maka ganjawo nemukwatagana omuntu ategeera ogumiikiriza munno ogumiikiriza munno naye muzeera kugumiikiriza olwansonga ŋŋamba n'ensonga z'omukisenga oluddewo olwawo naye takikiitingangako wadde n'olunaku n'olumu naye bwakikutunuzaamu gwe tomukwatibwa kisa omugamba genda onoonye abasajja tosobola kufuna bakuzina tosobola kukola kino ate nga mbwege omulaga nti no gy'ogenze eyo ozina okola biki simanyi omugamba kati nze amaanyi lwaki ŋŋenzewoono neefuna amaanyi neŋŋenda woono neefuna amaanyi kagamba naye akimuluma tewali kimuluma yalina kwetereza alina kwetereza ye nga nze nsobola okubeera awo nemanya nti nga omuntu ono ayagala ekintu bwekiti nekitegeera newankubadde kiba kinyiga naye nenkigumira naye yekyatasobola kazi mbu ye nebwakukwata kale nebwagamba kale mubuli nakukwatako bukwasa oyomba n'oyogera ebigambo ebibi kati naye nabeera nga kibubulizeeko ate nga mukusooka siwe wali kyogamba oyo omukyala nze naye nakkoko wangi nze no nga siyomba nabakazi nga abakulinzi nze siyomba nabakazi bono wamugamba ne mujjawe oli mukyala mukulu mbu omulimba simanyi mwayawukana ate ogendayo nwayamugaayawukana ate nga yasubira no mujjawe oli yakukola ebyo ebintu okumulemesa okubeera nga yegatta naawe mbwe mwatambulako ne mutambula era naŋŋambye nomuwafuba nnyo okulaba ng'omutambulirako mbweomutambulako ng'olabe nti nebitereera mbu naye nga muzuula nti nomujja w'oli mu mukyala mukulu twabizuula wa nakubuulire twasembayo okutambula akubuulire
twasemba yokutambula twatambula era bamugamba oyina ekintu kikuggyeko kyakuteekebwako kyovola nze namugamba ebyagamba namugamba singa kibadde kiwandikenze n'okumbibwako omusajja omulala n'olaba oba ya abeera successful naawe n'olyoka okomawo naye ate osobola okikiriza anti ekitasoboka tekisoboka kati gwe olina okulwanira mukyala wo mukyala wange mulwaniridde naye ye ate ge omukyala kwagala kikumi ku kikumi omukyala wae tubanga tulina okusakuwa fenga ababiri lwaki tetwesootinga ne anti agamba agezezzaako bwe tuba twogera olulimi lwe lukuganza entegeera gwe lwaki oba tulwaki oba agezezzaako naye ekisinga okumuluma bintu bibiri wandikoze nga ogwo okubeera nti no tomukwatako naye ng'ate obwenzi oyendera mu tiki hoteru ne roli namugamba nagenda okutegeera kikyeno n'obudde bwomulesewo basangako n'akaleesu mu motoka nga kuliko amazzi olumu wamugamba n'omugamba simanyi oba yagambako ki n'ogamba n'ogamba genda osula eri wansi mu kisenge ky'abaana n'ogamba mpozi oyagala ngende nzine ka hawusi gaaloko oyagala ngende nkazine nekimuluma n'agamba ye kati olaba onaagamba omwana omuto ayenkani olaba olaba mu bintu by'obufumu kitateekamu obulimu oba kasita mwenna muba bagezi muba mumanyi mugenda gwa ddo muba mumanyi mugenda gwa ddo kati ebimuluma naye ekyo neebuuza twali twefuna waliyo natwekwana saaliyo muzeyi kyogamba ng'oyinza okuŋŋamba ekintu nekiyingizaamu mutwe gwange oba ye ne bamugamba ekintu n'akiyingizaamu nga sikwagalaku aha era amala kukkiriza mwenyini nyini n'akkiriza nekimulya kyogamba ayina lwe yali atudde nange neŋŋaana omuwuliriza ayina okubanga muzeyi mwali mutuddeko because emyaka egyo gyonna gyonna temuyinza kubanga mutakanya temutuulangako tetunamala myaka ne bwe giba etaano gyokka giba mingi munange naku z'abantu tebawangaala naye okubanga mwatandikira eri nemujja nemwekwata nemuzimba kwega mube mwetegedde abantu abatandikira eyo nemwetegeera nenzimba si netuzimba nenzimba tiyagamba yateekako sente obukadde asatu teziriiyo ngabuteekawa tateekangako obukadde asatu maka ate sente zagamba yakuwala simanyi okutandika bizinesi n'ogula amafuta nga bakugobye kushere oba kise kushere kawempe kawone bwayise ayina sente zammaani yakuwala sente ezagula oyiro oba oyiro nesizimusasula n'akuwala ne sente endala oba zaali nesizimusasula mbu nesizimusasula yesebu anti kyenkugambye kasita muba nga muli maka nzolaba wenzijawo ne nga kaŋambe oze tutabaganye mu bigambo byaffe nenteekamu obulimba twababiri tuba tumanya ekituufu nteekamu okukonjera gwe n'oteekamu ebibyo era nga bwe wazze gwazze tutabaganya ne tuba tukkaanyizaawo nga tukulaga tukkaanyiza olumala okuvaawo we twakoma we tutandikira ebintu by'omukwano tebibaamu kulimba tebibaamukati kyogamba nange ŋŋende nga njogera lulinakuwa miliyoni kumi lulinakuwa ttaano lulinakuwa bweziti nange ŋŋende nga njogera we tuba tugetutwese ono average emirundi gyannyambye nange gyemuyambye kirwa egisinga obungi nze asinza omuyamba yeyo asinza okunyamba
Gamba ya. Sente nyo na waziku wala katune business ya techaweza kakade capital. Nchia manja. Ndo waziku wala. Kwa kubwa njyo mugamba. Sima nyo fetuli na majie. Fetuli mu government. Nze ni nami kwa noja angaba majie banji. Aman. Hey, yana ndi akubwa njya sente za business ya kuwa business. Mukubi ilo tuteke conference. Omanyi ebyo mukwano byo bibeerawo nze mbulamu bwange siri azamanya nga kutu mukubire otuteeka ku conference anumirize nga wamanja sente ze kati mzee ku nyumba takuli nakyo kyabanja nyumba yateekako miliyoni mukaaga nze manyi bato alina ekibiina nga kitambula kutu yewe ya kuka ito sante na tuziteka kumiomba siso wala gana wamu lirunaku ya kera anga kumulimwe wangi ne budget ya program kare ne program yoyo lirunaku nchukupenda kuzi sa sementi kwa nchukupenda kuzi sa netuzivala sante na nzimu wabu ogamba omundu mwinzo kutuka mwaze mgena kuzi sa okumi mugenda kugula emiti kumi naogena nebasanganga kale emiti kumi ate bana ababala tewa perfect nchikeju naosanganga obuze kumi na gwe oba mubaze nsawo kumi naosanganga abuze kumi na emu kati mwebyo ebye yongeramu nti kale wayongeramu buno atuwaluwa nenzi jezeze kwa alo ongosa evyo vye ateka teka ku novo nga buwe nkugambia kusinzira ku budget alo oyonge demu wenzo uvo kutoka ku site nwe sanga angoli baya yadja nga ku site no gamba kaloli angambia wadine tako kubwa uka mweyo mkwa kajia kubwa kungamba na kukua evyo wevyo wevyo zenganzo wenatula na vivala mumi yote ze milioni munana ze mbala ze yateka kunyomba nakula na ye na mukukanya ira ne mukole echi wandiko mukukanya ne mubuza dala gowo omanyi wateka ko sente kunyomba kono wateka ko sente na yaberanga mu milioni asatu manya abiri namala nakka natukoba atoka milioni kumi na mbili nemugamba milioni kumi na mbili nenda kusasula nemugamba kazi tutaandike kusasule sene ne tutaandika nekutandika musasula loza twali tukusenga mu milioni mwenda kuba namuwangayo watu waina wetuwandika mwebiri omu loza na yali loza asigadde milioni ka mwenda oba mwenda awo n'ogwagwa twali tusigaza nanzija musasula nabivaako nange nembivaako banaye kenyini twagula emmotoka babiri nga buli omu alina okuleeta miliyoni abiri nyampaako miliyoni kumi endala yali azimpadde oba emmotoka wejja tetugabanira wakati nemuwa sente kati tutandika okwebala ebintu ebityo oba emmotoka weekola tugabanira wakati nemuwezi naye ezange zetwagula emmotoka yali azimpadde kati tudenga mwebyo kati twebale nti ezagenda ku nyumba zenamusasula ku motoka kati tabanja ku nyumba kati omukyalo ono akola eki ensobi ze ziriwazo zalina okulongoosa kati olaba oyo omukyala mukulu nze simanyi oba nze ndi mubi simanyi naye mmanyi ntegeera
nze mema ni ntegera simanyi oba sitegera naye nze munze wemba nera nera banga ntegera ate nera banga mpuliriza nera banga mpuliriza oyo omukazi okujjako nga yeye yennyini yeesootinze tobola nze namugamba omanyi kyoba okole banze natunuulira naye ntunuulira ddala ng'omukyala yeewaddeyo abeere mukyala wange ne ngamba all in all yadde sexy mpaji nene nnyo mubufumbo naye kyetusobola okukola kisobola okutambuza ne tubeerawo nendeka eyo fakita eringa emu etulemesa obufumbo nze ne ngyesonyiwa muzeyi lwaki sexy agaana wakati wo naye ekyo sikimanyi Go ahead of the family kati. Na kirekera Katonda kuba tutambulidde ekintu ekyo kiremye. Kati twake ensonyiwa twasigaliza kusaba Katonda ye. Bwe twasigaliza yesa. Weekyo kyose sikyakirinako makulu sikyakirinako ki. Kati muzeyi engeri gyekiri nti nno tekisoboka wakati wo naye. Bwoba ng'ogenzeeko ebbali lwaki ojja n'omugamba bw'oba ogenzeeko ebbali ojja n'omunyumiza n'omugamba bannaaye kangende nzine kangende oku ebyo byalingawo ate tebyalingawo nti omugamba oyo omukyala tomumanyi omulaba kungulu tomumanyi mukuweemu emyezi ng'esatu otogambe kwata ekintu kyo nkikuliriza gwamanyi n'ekintu kyo gyemuvudde kati ndekere ekintu kya ye kyalina okukola kintu kimu kukkaanya ne tutambula fenna kubanga olaba omukyala nabadde nkugagwe nasanga n'obuvunaanyizibwa bwe nga yeye yali amanyi engeri gye yali akolangamu ebintu banze nange yansanga n'obuvunaanyizibwa bwange sigaanye nsobola okumuyamba bwe mba mumuyambidde naye kati olabo nze emirimu gyange gyafa ennaku kyayingiza kiri awo ekyo nange yakingambye mbu yakikugamba omukaabya nnyo amaziga abeera mu maziga n'akugamba nti ye buli lwakaaba amaziga ebyenfunayo bigootaana kati kyenjagala okulaba era njagala akaaba ennyo ndabe wennadda mu kyalo oyo musanze ndi mukulu bagayo okuva buto nja kuye alyokaagambi waliwo mbu olumu lwe yaloota ngabantu nbakugamba no bakugobye ku mulimu oba yaloota nga bakugoba ku mulimu mukwano gwo ng'akulimiridde era nekituukirira bintu bingi byazze ng'akugamba ne bituukirira anti ekyo kituufu naye saatandika nayo yansanga nyina ssente zange sigamba nti ye buli wanaakaaba nze nembeerawo byeyoalamu aramai ekyo tekiriibyo yansanga ndya yansanga nywa yansanga nvuga amamotoka yansanga nyina bizinensi zange yansanga ntambuza obulamu kati ye okuleeta amaziga ge gajja kukwata oli bbaawe taata w'abaana sinza tegalina kyegaanjagaza tegalina kyeganjagaza kati olaba zezensobi zalina zaata kuba gwe woogamba omuntu nkusanze oweerera abaana bo nkusanze otambuza obulamu nomugaba munnaaye tugatte ebyenfuna mu nsonga eyo tulabe buli omu gwayambagana ne munne ye okuva January mpaka January taba na ssente abaana bwe baba baddayo ku ssomero n'omubuuzo waayo olinawo ssente mmeka tulabe kye tukola n'agamba sirina ssente nange nensibika nze nyina abaana bange nyina obuvunaanyizibwa bwange nze sirimbaatanga ye bye yazaalamu bo bali eri beezinira bakazi ye yatoba n'abaana nze abange
nze nyino nze yadde nafuna obutakkanya n'omukazi omukazi si wa musaayi gwange si wa kikaakya abaana be b'ekika kyo nyina okufuba okulaba balidde ki nyina okufuba okulaba kiki kye bafuna kati bwe mba nga nagattako omugugu gwe gwesobola kweyambula oba bukyenkakatako namusanga alya namusanga atambuza obulamu n'abantu nga alina bizinesi ze nze siyingiriranga nze simugaana nakukukola banze mmanye omuntu omukulu yeekuuma yekka kituufu ekyo ogenda ne bakugajambula gwamanyi naye era agamba ne bwabadde waka akusindikira message wonna wonna gyakyakola alina okugamba ne bwaba ava ku mulimu akukubira n'agamba nze nzizeeyo ekitali ki kiina kiina buzibu ki kyogamba yali aŋŋambyeko ŋŋenda jjinja ambuuliddeko ne mugamba togendayo namusanga atambula namusanga alina emirimu gye alina obuvunaanyizibwa bwe kyova olaba ebintu ebimu obireka obeera ne ekyo nakimunyonyola ne mugamba obeera oyina ebbuba ofuba okulaba ng'olina werikoma banze mugamba nnyo nti singa nakusanga oba nti oli kaana kato ng'oli mbeerera nandibadde nyina engeri gyekukwatamu naye nakusanga oli muntu mukulu kati naye yansanga ndi kati yalowooza nti asobola okumanya nti nvudde ku mulimu ngenze wano ate ekyo wakimulaga wali ng'omunganga mulimu mukwano ogw'ekipepete n'akimanyiira mbunga mwakatandika wali wamulaga omukwano guli ogw'ekimemete akimanya nti byakyuka kati muze lwaki temuddayo kiki ekyakyusa ensobi ki ze yakola ezakyusa anti buli wogenda ng'omanya obutawo bw'omanyi lwaki nasalawo lwaki nasalawo okumuwa ssente ze yateeka kuuka twali omugoba akuviire nagenda okulaba musajja yasooka ebaggwera mu kooti musajja yasooka eyazaala abaana abakobali yalibataata abaana bakobali owookubiri mpulira bakaayana mpe empapula zange akakalina mpe empapula zange mpe endagaano zange mpaki kati owookusatu nze gwaliko agamba yateekako sente yaziteekako wa yaziteekako wa mu byonna ate ebyo wabyongera mu maaso bye bimu ebigenda okungobesa abaana be wange bawa obusi bwabwe bagende mu kika kyabwe anti kakati abaana kati abaana engeri gy'owasanya bwe abaana babosebo gwe taata anti ekyo kibaawo mu ngeri gye muba mukwataganyemu kituufu engeri gye muba because naye agamba abaamugja ebajja emu bayokya n'ennyumba nze yabale ne bayokya ennyumba ate n'obewakanyiza nno tebokeza nnyumba anti bajja wa taata waabwe ne baba bajyokyeza baba bayokyeza wa taata waabwe awo wange si wa abaana be wabula wa baana bange nze ne wenfa kati nsobola okuteekamu mukiraamu abaana ba mujja weeri be bananyinyaawo nsobola okukikola owange gwasalawo wange ye nenfuna obaka polotika emuwa engeri gye mulinamu omwana oba nemuwayo akamotoka kamu nemugamba kugendera awo kati lwaki aba agenda mukyala akyakwagala mwagalana mukyala agenda kuzaalira abaana abalala tekati tazaala ye agambye tasobola kuvaawo tazaala takyagenda kusobola kugenda kuzaala wantu walala nkubuulidde ekintu kino nkugambye buli wootunuulira ekintu nze bino sibigamba bino byonna byenjogera naye njogera naye okugyako omuntu nga totegeera naye yennyini njogera naye namugamba kiki ekifuga awaka nga woyinza okugamba kale nokusente
nekitandika ebyeddiini twabijanisa tutambula kimu naye nga yagambye yakyuka ku lulwo tutambula kimu ebyeddiini kwegamba ebyobuvunaanyizibwa ebyabaana ayagala nnyo nga gwamuyamba kyova olaba omukuzi olinaki nkukwatireko yagamba tayina ate wamala okugamba tayina nze nange wensirika nenkola ebyange ogenda okulaba nga bulidde ebintu kati n'omubuuza wazijjeewa wangambye tulina ate yali ayagala nnyo okulaga abaana era abaana bayirawe bakiina bamanyi maama waabwe etaata emaama waabwe yabalaga nno gwe tolina kyobagasa kyova olaba n'omwana yali jjozi ku ssomero n'ayogera mu staafu roomu nga n'abasomesa bajjudde mumanyi ekinsumbu wanze gyoli taata ali ewaka si ye taata mbaala kyova olaba mbonyabonya kitegeeza kati omumaama yaba akimuteekamu ekyo kati nze mbagulira ebintu kino kyennyini sande yali ziddi yaabwe tetwagenda teyagenda saagi ekituma mukodomi wange ate namubuuza banze nakubira mukodomi wange nemubuuza owaaye nga ye tamanyi kite ngamba nemubuuza owaaye wavuddeyo ku ssomero nagamba natuuseyo netukubira maama waabwe n'ayogera n'abaana nenza ewaka nemubuuzo waayo gwetwatumye ku ssomero gyatuuse nanga simanyi nange saayogedde naye ng'ate nze nabadde noonya nga noonye ekituufu ekiriwo ng'onoonya amazima okuva mu ye nasoose kukubira oli kati nenzira eno nemubuuzo waayo gwetwatumye yatuuse simanyi kuba nange saayogedde naye wabula nabadde awo nga n'abaana bankubira ku ssimu y'omusomesa ne mbakubira kati ne ngamba olidde nkubidde oli nze gyovola nkugambye wemubeera mumukwano wemubeera nkati kwewekitambuza amatu n'olaba oli nga ali mu byakwewakana ali mu byakulimba ekituufu kyennyini ng'alimba nze awo mba mmanyi ekyokukola kwesonyiwa obeera awo n'otunuulira omuntu ng'alinga kibumbe nakubuuza eyirwawo kyokulaba oli gwa bintu ntukawo ebityo bijja okulaba kati nze ne wemba nga nkutte ki n'empaaba tebasobola yadde okugamba weebali tekisoboka maama wawe n'abaleka bulesi bwatyo kati nkugambye ku sande leero lwakubiri okwosa jjo byonna bye baatwala sinze yabigula naye nagula bye nagula nebawa waliwo eyakubye essimu naŋŋamba nti ebale nze kennyini namugambye jjo nemugambye ye abaana kyogera mwafunya ebintu yakulaga nti tayogera nabo takola ki ate bambi musiru ojjaku ekyo ekigambo nze nkikozesa nnyo simanyi kyannemeramu simanyi nagezaako kyejjaku naye kyannemeramu ye yeerabira muwala wa kuba nnya musimu nze nyinza okuba nga nakwogera ne muwalawe then na nemubuuza owaaye omwana yakukubidde yagambye sinamuwulizaako sinakola ng'ate muwala wakubidde nagamba mba kwogera nempani naŋŋamba bwati ne bwati ate n'okubira oyo oba n'omugambo waayo muwala waŋŋambye bwati obadde wabitegedde sibimanyi sinaba kwogerako naye kati n'otunuulira n'ogamba kino kilwaki taba tayagala nkolegana ebeerewo wakati wo n'abaana be kati naawe kyebuuze nkolegana yandibaddewo kati nkugamba ebiseera bino sente zimutwalaganya nange zitwalaganya ba tetulina sente amabanja ganzijjudde kuba yetayina nze ganzijjudde naye ogenda n'ogezaako nange nga omusajja
nina okulaba nga we nyabira mukyala wange bwe nasanga n'omugwe ng'omuyambako ntya naye noonya kubanze nina amabanja gansi n'omugambo waayi nze simanyi nyingizaayi simanyi nyingizaayi kati gwe oyinza okuddaawo okuyamba omuntu gw'alimu abanja nga gw'oyamba alina obukadde kumi ku akawunti oba wabuteese nga gw'abanja alina asatu mitwalo asatu ate gwe gwe alina okuyamba oli naye ntula ne mugamba manyi bala nze nsinziira nga waagamba nti yayeewaayo okubeera nange ne mugamba manyi buli kikumi kyo nze mu bulamu bwange siri mu lyazaamaani ekyo tekiriiwo nze nebukeera ku mukyanga oyo omukyala twawukanye nga mmanja sente ze naye mba siziina nga twawukanye kina kyentunda n'enzikulumu nze sirya sente etali yange era naye ayinza okubuulira kesitambuddeko akatono mu gyesente namugamba bu sente jo girete ku mmeeza mwekyo nze alina okuyamba ye zisente ze tezingasa kati nze nsinziira ntya olwo nze nyina amabanja gange nyina omugugu gwange ogw'abaana okundiko nzira ntya okuyamba esimanyi zaayi kyova olaba muleka waba adaagana nze n'adaagana so singa aleeta ennyingizaayo kuba nze sigimanyi tomanyi bunyingizaye simanyi nnyingizaaye simanyi sente zaafu nasimanyi ngeri gyakola mirimu gye sibimanyi gwe togendako waakolera oyo mirimu gyagikolera ku ssimu ate edduuka lyayina ekawempi aye lyedduuka ize mayozawo terina kyerikola kiryawo ekyo tekirina kyerikola kiryawo n'omugamba leeta ennyingizaayo ku tebo nene ndabe nkuyambira wa nkupulaningidde ntya nze alina okuyamba ye tusuubira kunyamba aze nga ndekundira nasuubira waayiza okunyambira naye wano nga tukyatambuza obulamu sikisuubira simunyagangako yadde n'olukumi n'olu kati muzeeyi tukoze tutya okulaba ng'omukyalo ono muddemu okukwatagana kale ewakanga emirembe wegiri tewali kusobola kukolebwa kati ye yennyini yalina okulaba n'agamba ati kati ayinza omuntu oyinza okubeerawo nga tamanyi nsobi zo okugyako ng'omwatulidde n'omugamba ensobi yo yeeno neeno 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 kyusa kino kati ayinza okuba nga tamanyi wentunuulira ku ssaawa yange wano oloyo eri mu ddakiikaana n'okusoba mu ddakiikaana bye twakwogera tonalaba mu nsobi ze anti ensobi ozoogedde nziwulidde naye ozimwatulira n'omugamba kino nakino mukyala wange mu byonna bye njogedde naawe teriiyo kipya kyesimugambanga teriiyo kipya n'okukati njala kulaga n'okumubuuza wano nti owaayi gwe twatumye ku ssomero yali amanyi ki ekyentegeeza yali amanyi ki kyendowooza yali akimanyi lwa nsonga nzize nkimugamba namugamba abaana bo bakola we bati babeera we bati kyova olaba we namubuuza yali amanyi ki kyentegeeza ki kyendowooza kati nze nkubuulira nze nkugamba era waliwo ebintu bye nesoni nze abaana ne babeera ewaka nezija nekupeŋŋoola tebavaayo kujja kunzigulirawo geeti tebavaayo kujja kunzigulirawo geeti naye ate ye newakoonako bwati badduka misiimu kyokka bwe bajja kugulirawo geeti yazze n'omugaati gwe bajja okunywera ku kyayi emmere gye basiibye balya ye yagiguze
bakisawe bali eri beyagala bali mukusanyu lya nsi mweyo owulira omuntu nga we n'oba toli wagobaganya muntu owulira wenyiswa nkutegeera kati nzabange nabalekayo oyinza n'obutamanya oba balidde ekyo kyo tekisoboka kuba nnina okuba okulaba nti ntegedde kye balidde ntegedde nga we beebase yadde oli twajjawo obutakkaanya naye naye ate bali era kyenkuba era nga mulamu bwange mu bintu bye ndowooza kiri ekyo era omukazi oyo singa nyamba n'ava mu bulamu bwange kyensuubira okukola kiri ekyo kuŋŋaanya abaana bange nfune wake wali nnyuto mbeere n'abaana bange bwekati nze abakazi tebikyantwala kati ate omukazi womulekera ani akyali omuto aliwa yenna oyo gwoyina aliwa yenna Naluyijja Naluyijja yani aye Naluyijja yani ono gundi Kimbowa Kimbowa ono gwe twogerako ono oyo omukyala mukulu yagamba muto munnaye mukyala mukulu kati omwana wange gwe muyinamu wa muka aba akyali mwana muto ayingira emyaka ana aba takyali mwana muto kyovula natunuulira embeera etandikidde ne ngamba oba omuntu ono omulaba ddala asazeewo mubeere mwenna kangezeeko ngaobulira etaaga mu byonna kye nalaba oba tomuyambidde ku baana anyiika ne mugamba bino sibigamba gwe gamba ndimugamba ne mugamba embeera gye ndimu mu bya ssente ogimanyi ndi mabandi ogamanyi mbuulira kyofuna mbuulira kyoyina nange ndabewo lwaki simulambulukufu gyoli kikubyafunaawe naawe kyebuuze bo nange nkyebuuze ate nze olaba oyo nkyalo era kugamba ebintu buli lwe ngamba omuntu ekisa omulundi ogusooka ogwokubiriogwokusatu siddamu mugamba tunuulira mutunuuzi banagaawo buli wobeera ku muntu ngaoba ekintu kyekimu kye okuuka lukokobe kituufu nkugamba kati kuddamu nsigala kutunuulira butunuulizi kituufu kutunuulira butunuulizi nga tutambuza obulamu ng'omuleka akola ebibye obulamu ng'okola ebibye onkola ebya kale muzeeyi naye yanziiza munange okunkwatako kale naye olaba obuzibu bwonna bwe tulina wa etuli ewaka tuli happy ebyo ebintu bijja mu buzi ate nga bijjibwamu bireetebwamu ani oyo omukyala singa yesu otinga n'atula bwati naabyeggyamu tugenda kutambulira n'obuzibu bwalina buzibu yaalowooza tovola wanamubuuza owaayi nze abakazi benjagala bo babeera olumutuukako ng'akuwa ng'ozinanga ogwawo newomubulako eddakiika ttaano bweziti oba ova kuzina ova mu kuzina omusajja gwe nagamba omusajja gwe n'obutukomyawo niba bulinza ojja kulwala ne muganda we naalwala naawe ojja kulwala ate we naalwala n'osigala egaka naawe era naawe ojja kulwala ye buli womubulako bwoti eddaki kati oyo nze namugamba ekintu kimu omusajja gwe yandifumbiddwa asobola embeera ye nga mweri ye musajja ayina ssente ze ali mu myaka nga kinaana takyalina kyayagala ayagala kubeeraawo omulabidde ba ye mulungi mu kulabirira yokuwa ekyokulya ye mu kulabirira mulungi ng'ayagalaawo kulabirira bulabirizi ng'omulabirira bulabirizi akasente weekali ku akawunti ebyabujyanga bw'oyagala ekokola gw'oyagala ngeyo omusajja ebyokukwana yabivaako alina kyayagala yoyo omusajja gwe yali alina okufumbibwa ate naayigenda n'afumbibwa omusajja ali mu kuyiriba kitegeera
Omusajja ali mu kuyiriwa. Sajja abeera eyo ne bimukuba. Ne bimukuba. N'amala n'essaawa namba nga talinnye waka naye ng'ali mu mmotoka yeebasa alowooza. Aha. Kati nze nkubuulira nze tuli basajja. Tuli mmirimu. Sigambye nti nkikola. Naye nkuwanga ekyokulabirako. Oyinza okuba nga waliwo omukyala gw'osaaga ku bizinesi. Ne mugenda mulaba. Naye nga ky'omwagala ku bizinesi. Kisoboka. Nga byebyo eby'okwagala siyo. Oyagala contract nga ye manager ye. Era olumala okugusa ensonga ye n'omuta. Kisoboka. Eh? Kisoboka nnyo. Kati. Kati kankubuulira omukyala oyo ate ekimusumbwa kyonna kiriyo wabula buba. Buba. Nze kati olamu wankubira essimu nga ndi kumpi kutuuka waka. Wamanya obudde bwe asazewera 3:40 alina okukuba essimu. Kati ebyo ebiseera bituuka nga ndi kumpi kutuuka waka. Ne ngamba era mmanyi kyangamba. Musimukwa. Musimukwa. Woolede mmanyi kutuuka waka. Kubeera kyamanyi kyagenda okumbuuza okuuseewa oli ludda wa. Nenga ndi kumutuuka waka sigenda mukwa. Kati era radio yangambye kyemmanyi kyenzudde olina omukyala muno ku kitundu gy'obeera oli. Nga ate nno nze nkubuli nze amabanja gantwalaganya. Nateera n'enzaala abaana bayitirivu nabo obuvunaanyizibwa bungi. Teri yadde abanyambiraku ng'abantu abantu ng'abeefiirako. Nze sikyalina budde bw'abakazi. Ky'ova olaba mugamba nnyo ekintu kimu. Nyamba onviiri olinda embaga yange y'oyo gwe njagala gwe ŋŋenda okukola. Nze singa nyamba na ngenda kusepolinga bw'oyogera bwotyo oba n'ogamba tokyamwagala oba akikuganya okukwatagana bwe ne wemwogera muba mwakwogerako lumu muba mwakwogerako ate nkeera ogenda okulaba aleese ebirala avudde kantu naye yo tuvula namugamba omanyi goberera ewamu walabika waliyo emizimu gy'obutafumbika. Muba mwakwogera mwaketereza ate sitaani ayina amaanyi kaza yangambye yakulimba nako mutaata we yafa taata we gyali taata we gyali nze saagala kumanya maama we mumanyi waali wali talina musajja oba taata we gyali ebyo saagala kumanya kati bingasaaki so kale mzee ne taata we obajja ali obataliiyo bingasaaki anti ye sezaala ssebo olina okumanya sezaala wo ngenda genda nyambeko ku mabanja nsasulireko ku sukulu fiizi mugenda mumutwalira ebyegwa ate boona aba ogenda okwanjula nolinda ne waaba waali oba taliiwo ani gw'ogenda otwalira eka gw'ogenda okuwa ekkanzu olina omumanya anti leka nkubuuli oba waali oba taliiwo aba naabeerawo balibisa kituufu nnyo kati ate noleka buli w'oteeka obulimba mula bukkakkana nakyo buba tebulina gye bukutwala kati gwe siza kudda awo nkuwasiza oli maka gange nina abaana mukaaga n'okugamba nina abaana basatu ky'ogamba tuyinza okuwangaala nga bali abasatu ne tutuuka kufa nga tebazzeeku waka tekisoboka waliwo ekintu ky'olaba nti okuba kya busiru olinga tovula namubuuza mukyala yangamba alina ddiguri ne mubuuza naye gwe wasoma olinga owa pisiri reasoning capacity ye eri wansi nnyo nnyo eri wansi nnyo naye nze mbyonna kyenkubuulira kimu tetetulina buzi obumulumulu obuliwo yabuteekawo
nze siyomba naye simukubangako sina kike nali mukoze ya nzankuba tuga naye byonna bigumira era nali njala mutwala mu ddembe ly'abantu ekyo nange yakingambye yakukubako emirundi ebiri nga nyingi yakukuba naakunyiga oba yakunyigira ku kitando bawa naye byonna byesomiwa nze nesomiwama nendia kale muzeyi tunaddamu kati mu bye twogedde sawa namba ofunyeemu ki obagwe kiraya ntiwo obena muddiza magezi ki ngenda nze nga bw'ongambye ngenda mugamba ekintu kimu obena muddiza magezi ki ngenda nze nga bw'ongambye ngenda mugamba ekintu kimu ayimbwa taina oya de buloko mutayimbwa gwa bei taina oya de buloko yebisatu waba yagala twebale ampe balansi wange ow'emmotoka kuba muwa ssente ze nga wezijja nange mweze asiga kati ebyo byonna byonna teri asobola bigonjoola okugyako mmwe ababiri kiekyo kyenkuse mukozi amazima gali mu mmwe ababiri kati nkugambye omutuula n'olaba ng'omuntu aleesewo obulimba olina kukola ki era omuleka n'akanula amaaso n'agakala naawe n'odda mu kkoona n'oyiya ekyokukola kuba ekituufu muba mukimanyi ekituufu muba mukimanyi kitegeera era naye ekituufu aba akimanyi nze leka nkubuulire wenkubuulira engeri gyentubyemu n'oyo omukyala okulaba nga tutereera nze nakwana oyo omukazi nasooka nakusaba Katonda nyambe nfune omukazi gwe mpulira wetukkaanya Katonda nampa omukazi oyo wenasooka okumulaba bweti natukkaanya kuba yansuzaako neewuwi yangambye akusuza mwasulako ku muzigo gye fati omanyi n'ogendayoko neweebaka oba waliwo lwe yagendayoko neweebaka tomutenda yansuzaako neewuwe nga ndaba oba lwakuba ekiseera ekyo kitooza saa yeebaza Katonda kwe kumukyusa ba namusaba n'amundeetera nga tukkaanya olaba muli ku peegi y'emu naye omukazi yakyuka nali sinalaba ndowooza katula kaali k'ebisse we namala okumulaba okutegeera n'ebirala byakyanga nnibba ate nenfuna obutuufu bwabyo n'otunuulira n'ogala naye n'omuntu oba kintu kati yaye agamba ate bino byagamba no mujja we mbo simanyi oba waliwo lwe mwali mugenzi okusula ewa brother wo oba mwali mugenzi ewa brother wo abaana mwabaleka eno ne mugenda mubeereka ewa brother wo mu nyumba ya brother wo oba ya sister mwali mugenda otandika bwe muti sexy n'omuntu n'abayita ebweru n'ogenda okufuluma bwetu nga teriiyo muntu ng'agamba nti oli mujja we yasindika ebintu ebyo ebiriiyo tegeeza ekizibu kiyinza okuba nga kiri kuyinga omuntu ne mujja we ali mu life yiye endala ate life gyalimu kati mpulira njegomba n'ogyegomba baye yategeera omusajja yamugendako n'ayeeyisa bibye birala birala n'ebyabasajja tayagala biwuliza yeyo life genyala nangu era n'omukazi wanyamba n'akitabu kukuŋŋaanya abaana bange baabo kati bafuze omukulu ali mu senior 5 n'abalala bakuze mbeere n'abaana bange mu ssanyu ogula akakuku mu kawuuta omanye okawuuta n'omusaayi gwo naye bino ogula owuuta by'otamanyi obanaye binaakula binaakuwa sukaali ate ne biddaawo bikuddeko bikumanyiire nga ne kitaabwe biri eri bakitaabwe bali mu kweyagala n'abakazi tebamanyi ne basula yadde kye balya addawo era kitaata wange amonya abo n'otunuulira empuuta kati ebyo muzeyi abasomesa be baabikugambye mu mwana ayogera essebo n'omwana nga bayoyogera bubi ate ye yennyini
naye yakubye yesimu ngabuuza mukulu we ku nsonga ezo banza nazimugamba nzirekawo namugamba munaye omwana yabyogera ng'olwo mukulu we yagamba ooli omwana omulala yabyogera naye nange simanyi kikyamu kati nze mbukya ku makya nenvaayo bayizawo ate n'omwana eyabyogera mu baana be yasinga okuba mukwano gwange mpozi oyo noona omuto asembayo naye mu baana be oyo eyayogera yasinga okuba mukwano gwange mu baana be kati akijja kukyo okwogera ate ekyo nyamba okimubuulize naye ola nze yo naakatambi konnagye nkaziza nkaziza ku maama maama ye gw'abeera naye abalaga nti tebalina kye babayamba ye yabayamba naye okuyamba munnange manyi gwe okuyamba ne bwokera ku makya nga sukaali waali ng'abaana bagenda mumunywa nga teyavudde mu nsawo yo omuntu ayinza n'obutakibala naye akimanyi ogula sukaali n'omugula okuva mu mande paka sande n'ogula omugaati n'ogula amata ng'abaana si gwe obazaala nze wamusanga waka mwayogera ku ssimu twasisinkana ekawempe twayogera nnyo ku ssimu dde netumala ne tusisinkana ekawempe mbadde manyi watuukako ewaka nze waka nyina akasonda tekaggwamu mmere tekaggwawo mmere abaana naye bagamba ekyenkya kulya mmere ekyemisana mmere ekyeggulo ewaabwe ye abaana kye yabamanyiiza ekyenkya banywerako kyayi ekyemisana banywerako kyayi ekyeggulo banywerako kyayi kyokka nga toddangaka okukusasolamu bano be babalya bano si be balya bibeerawo ewaka awo babeerawo baana be nze abange tebabeerawo abange kye nali ngezaako okukola olw'okubanga oli omukyala sikyayina connection eryawo naye nengezaako okumuggyako abaana mbaleete babeere nange naye nagenda okulaba nga maama omwana asigala maama era kyesiriddamu okukola kwe kujja omwana ewa maama we okumuleeta atali wa maama we mpozi ng'oli talina maama we abina ebikazi ebyawumba ebyo byasirwala ono yabayisa bubi teyabayisa bubi teyabayisa bubi naye kuba abaana bakulu emyaka 15 17 bakulu owulira nga tebakifiiringa nga tebafunirawo ddembe nga webaa newaba alidde abanga atalidde newaba alidde newaba anywedde tawulira mirembe nga wabeera waabwe era bagambanga nadda tetuddeyo kubanze nze ndi friend abaana ba bezawe ndi friend kababe babi nze olaba abaana be asobola okumbuulira ekimuli emabega nga takibuulidde maama we nze ndi friend n'abaana bange era bagambanga nadda aa tuddeyo ewa ne mbagamba ate wewamu bana eri gye mugambe wamwe ngenda kutundayo wano wewamu naŋŋamba tekisoboka eri yewaffe fene mudde awo mulwayo nga naye era olaba ng'eno tebafunirayo mirembe balya banywa teri abayisa bubi naye nga tebakifiiringa nga we babeera waabo okay kati awonziremu ki wabula mu komenti eyo gumwe abazze bagoberera sheno kuva lwe yatandika paka lwe tutuuse ku part C mumbuulire nga mulowooza amaka gano gakyasobola okuddawo kozi omukyala n'essente ze yagamba nno aba ajja ku nnyumba eri mu part A ne mu part B omusajja agamba nti omukyala aba ajjako nga 1,000,000 ze yali ataddeko ekirungi ennyo ate naye amubajja ssente ku mmotoka omukyala agamba ku maka yateekako olumosi 3,000,000 kulaasi musajja ebyapa biri mumanyani era nga wulidde mu odi ezo yagambye nti naakola ki nti yagenda bikyusa ekyo nsiiba njogera namba
Tumwa abakyala baagala ennyo okugatta, simanyi nkolera omwami, simanyi ngudde mulamu, simanyi twezimbe, simanyi nkoze kino, simanyi entandikwa. Mukyala akaaba amaziga, owulira ssente zonna ze yayina yaziwola mwami, atandike bizinensi, simanyi bizinensi z'omwami n'obulyo ku mulimu akoze amutaddemu. At the end of the day, lwaleero ne bizinensi ye teweza wandika kadde. Ey'omukyala nateeka simanyi ssente ku nnyumba. Gwani agambye nti nogwo olina okuzimba ennyumba ku musajja? Gwalina okuzimba ennyumba? Ebyo nsiba mbyogera wano buli lunaku. I love you. Yeah. I love you.